Polisi ekatwe koze chikuwe kwetu neyola abavubuka satu muomu nga bano bebamu. Kubagambibwa okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka okuli okuba abantu obutayimbwa okunyakula ensawo z'abakyala n'essimu zaabwe. Abamu ku bavubuka bano basangiddwa mu makaga Amina Namuyanja agambibwa nti yabaguza enjaga gye babadde bakommonta era nga mu maka gano we basinziira okuva ekiro ne batulugunya abatuuze. Waliwo omusajja yagambibwa okuba omufere asangiddwa n'akacupa kati ya gaasi owa poliisi. Abakwatiddwa abalala bajiddwa ku byalo omuli Katwe, Kinyolo, Nabisalo, Najja na Nkumbe n'enkeera bavunaaniddwa gwa bubbe n'okusangibwa n'enjaga. DPC we Katwe Richard Echega yeweze okulwanyisa abamenyi b'amateeka n'agamba nti ye alinga sabuni wa nomi. Njenga DPC Echega Richard Nkola nkola nga nomi. Nomi waliwo mwandiko gamba tough on stains, remarkably gentle on fabrics. Ndi tough on criminals. Ate ndi omuntu mulungi ku abantu mulungi. Omukazi ategerekese mannya abadde ava ejjinja ng'ayolekera ekiboga asasamazza abantu abakolera mu paaka empya n'omwana gw'abadde asitudde bw'abategeeza nti omwetesi w'omugugu amubbyeko ensawo ye omubadde simo engoye z'omwana kw'ossa n'ebiwandiiko bye eby'essomero lye yasomerako. Oluvannyuma mututte ku poliisi y'omu paaka empya ekiwaliza poliisi okumugamba abatwale gye baamubbidde wabula omukazi ono olubatuusizzaayo nga tewali gw'amanyi. Abamu ku batembe bamukwatiddwa ekisa ne bawa omwana we bisikwiti olw'enjala gy'abadde nayo. Oluvannyuma omukazi ategeezezza nti basa n'amufunirayo ssente esobola okumuzza mu kyalo. Bamuzizaayo ku poliisi era omu ku basirikale n'amukwatibwa ekisa n'amuwa 5,000 n'asooka azigaana ekijja omusirikale mu mbeera wabula abamu ku bakolera mu paaka ne beegayira omukazi ono okukwata ssente ezo ezimuweereddwa. Abamu ku beetisi b'emigugu bategeezezza nti abasaabaze abamu be baleetera okubabba kuba baagala nnyo ebyalayise. Oluvannyuma omukazi ono akutte omwana we ne yeeyongerayo. Ebyo bibeddewo nga poliisi y'omu paaka empya eriko abavubuka basoba 30 abateeberezebwa okuba okuyibwa obutayimbwa abasazi b'ensawo kw'ossa n'okutigomya ekibuga beeyodde mu kikwekweto ky'ekoze mu bitundu ebyetoolodde ekibuga. Abasinze okuyolebwa bajiddwa ku mwalo gw'e Nakivubo, Kafumbe Mukasa, Namirembe Road n'ebifo ebirala bingi era nga basookunganyizibwa ku poliisi ya Namirembe Road esangibwa mu paaka empya. Abasinga ku bavubuka babadde beebwalabwala nga tebaagala kamera za Bukedde TV kubakwata. Oluvannyuma poliisi erese emmotoka y'ekika kya Diana ne babateeko wakati mu kwerinda okw'amaanyi ne batwalibwa mu kkooti babitebye wabula abamu bagenzi bawalira nga bayombagana n'abasirikale.